ebimpatira ebya pipeline eyo. Museveni olaba emyaka gy'otufugidde. Tosobola nakera kumacha n'ogamba nti pipeline eyo gye mulaba nti ye. Fenga abannayuganda oba abanna Kenya katukere kumacha tugende tuwewole sente mu World Bank. Fenga abanna Kenya because amafuta ago ge mulaba ge bagenda okujje ehoima bagatwale etanga. Gagenda kubera ga Museveni ne group yesiga mwe gabanna Uganda nenga kya bakoze fe tutegezeza international community especially world gundi European Bank EU parliament twajitegezeza nti erwengeyo ikimanya waje gundi jezigenda okuyita abantu abamu baba sengula ezo pipeline ezo ze mugenda okulaba ya Museveni ne group ye Museveni kiye yatandika okuri widinga okumanya omusajja oyo obwongo bwe tabulina yatandika okuri widinga okuri widinga abatanzania ngabawa abawa amasomero yatandika okuri widinga abakongo ngabakolera amakubo fe waffe ekube erive waffe erive wa ewaliye waffe kalerwe erigeriita musimanya ligenda upaka wa sikole mukampalao mukyalaba mukyainawo ne sewage problem ya sewage kakati fe ezo zonna problems that related the European Parliament nitubagamba mwe bagai look here temusobola kola bintu ebyo kubanga njagalo bagamba kintu kino nakibagamba nako ne kugamba bobo obera Bungereza bobo obera Germany bobo obera Belgium bobo obera wane Ireland bobo obera mu America ngoma nyinti eyo waliwe embassy wane wafete wali embassy Gendo obuze government yao nti omusajja ono mukimanyigwe mukolagana naye mutemu bajja kubuza mutemu atya obaletere video bino ebintu ebyo okugamba nti Museveni mutemu tekikyeta agisa kubeera awo nti omuwayirize ngoleta yo video nga ata abantu bekasese eyo video yokka fe wano twagiraga Irish parliament ne bagamba oh my god is that still happening? Hosteger, is that still happening? Kati biyebebe tuwa avudeyo, netulaga European gundi. Kati mgundi Museveni yavudeyo na agamba. Okumanya Museveni ono mwabamu wagira, muino okude mabega. Era njagalo bagama, mugenda kubona abonanga mukama wa mwagenze. Museveni yabagambi. Nti, okusoka, pipeline yewe bagizimba ku poverty ye Uganda njagala okubabuuza pipeline yewe bagizimba eriko kilomita 10 na Museveni agenda guaranteeinga security ya mafuta agagana abagayitamu crude oil ona abayitamu e Uganda awo olabe kimoto kachigwanga kya manda abantu ne bajjanga police tena jamanda ne bagabba olabe kimoto kachigwa nga kya mafuta abantu ne bajja nebidomola how about omuntu okumuga mambo pipe eita wao there is what they call safeguarding measures Museve eyo pipeline teri entitled na kuita mu Uganda because it carries a lot of risk but na Uganda bayinza okujja ne bagwao kumbere na Uganda je balimu ku poverty y'abanna Uganda gye balimu ate Museveni gw'okyali ku environment issues waliwo ne safeguarding issues oba kitegeera safeguarding issues eyo pipeline weyita ewantu abantu bajja kujja ku poverty gye balimu bajje basandika okugisima ntugenze maso kakati Museveni wagambye nti ogenda kuwabira total singa ekyuka negana total yo bajiganye katika tukulabe bogendo jiwabira because mona wabira total egenda kukiriza ojiwabire egende kusinga kubanga otugenda kujirayo n'obujulizi obusinga kati bwe twajjeyo wano tuyina obujulizi 10 kukirala obo kitegera bovudawo oyedagadde okubulayibinga nema Nemo oyo mukyalo oyo mumulengedde omukyalo muvandimwe buli katundu konna mwaka kyusa gyoli nti abasoga tebaliyo
Joli nti abakalamoja siba na Uganda. Joli nti abalango siba na Uganda. Ono mchala na maro mvandimwe. Agamye munema eri hape. Neme eri hape nge bibira bia Uganda mubitema. Nenja galo kugamba. Fetuli gwe tulinzo utuare total. Mu court.